alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sonyiwa edoboze lifutemu uko wesanyu. Banaye, omukolo guuba. Tegekera banange buli kyo mbadde simanyi kukola ki? Guuba. Naye oba ofuna omugenyi, abo baana yakaki, oba olete kaki, oba okyuse ki, oba leero okola otya? Banaye guuba, ani atakyazangako? Nambuulire kyetabira bangako nti guuba. Ne waba amalawo eddakiika ttaano, sitiirwa ez'ettaano zikuwuubira n'oba ng'amaze omwezi. Odduka puumazzi, ndete juyisi, ndete soda, katambobanga. Kati gwe tunuulira omwami wo ng'akomawo. Obutuufu akubira bukubizi simu bebi, wangi, ndi mu kkubo nzija. Bw'oba omanyi omukwano nga ddala senga yakutendeka, ng'anze we ntendeka abange, ne batambula n'abaabwe. Asikopa bukodi oba oyagala obwa senga gye ndi munda tejakusangayo. Banaye amanya gange amatuufu nze Hajjati Zamzam Namubiru. Amanya gange amatuufu original nze Hajjati Zamzam ani Namubiru. Abasinga bamanyinga Hajjati Zamzam the creator, Hajjati Zamzam and company, abamanyinga senga banja abamanyinga ki nga senga. Nze Hajjati Zamzam ngwa mu biki bingi. Oyinza okunsanga nga nkola ogwa senga n'ogamba yii oba twamulaba wa oba twamulaba, mu butuufu nga ye nze kubanga eshow zange nzikuba ez'obwa senga naye si nze banaabeerange nnyo kuba ze banoonya bunoonya nga bw'olaba bwe banoonya Sheikh Umar nange bakola ki banoonya bunoonya oba kitegeera sikuba bulango seeranga naye ndabira awo. Obakitegeera kati ate bwe kituuka mu kufumba nti kampani ezitusegeze kufumba eyo nayo bannange simanyi kubanga wiiki ewedde katono bangutule nafumbye emmere mu wiiki emu emikolo ena alhamdulillah edduwa z'omusajja oyo zikola. Emikolo ena wallahi billahi tallahi sikwewaana nze nnina abaana ba student wano bakutayiri izitiwa bakuteriwa palisa bakute palisa nga nze ndiludda wakawanda naye nga gyonna baagala okutiima baagala okufumba baagala makeup baagala saluni baagala gyonna nga baagala ki kampani yonna yonna bagitwala butebe tenti byonna babyagala naye ngamba yarabbi naamalako ntya naye ne nfukamira Sheikh alina kye yaŋŋamba ekigambo kyali kimu naŋŋamba guli ekikutuukako kyonna sooka ofukamire ku ttaka kakkana saba omaliza okusaba n'otendereza Mungu oyo ali waggulu situka tambula gw'oba tomanyi kigenda kukola ki naye wallahi bw'oba okakkanye n'osaba edduwa ng'evudde ku ntobo ya mutima gwo n'otambula nga toliimu byasheruku byonna bandoga bancaye simanyi bikipalapala wallahi ofuna ky'ogenderedde naye buli lw'otambula ng'ogamba leero n'oba mbadde ki gundi n'omusanze oyo omuwala oyo nfudde nsanze sitaani mukuba bannange n'ebyogenderera bikola ki bikulema naye kakkana sigala eri mukama katondawo sigala eri ki eri mukama katondawo 219 gwako Hajjati awo wenyini Sheikh tunuulira olabe 219 gwako Hajjati Zamzam atugambye bino wammanga bisimillahi rahmani rahim yakusisinkana ekyo kimu kyakubiri omuwadde edduwa eddaala lyaliko lyanjawulo abatakyagala tebajja kikubiranga eddaala lyaliko lyanjawulo ekyokubiri nti etunula gyeyali atunulamu 218 yanjawulo ku 219 ekyokusatu nti akusaba nga naffe fa abasaba bayo babalye n'aboogera edduwa oba obadde omuwa shengo oyina z'osigazzaayo tusaba zonna zimaleeyo zimwogere ebipindi abiri twagala Sheikh tugende okubanga ennyimba zayimba nga zirina kye zivaamu kuba tuwulidde siddogo kitegeeza bwe ziba Hajjati zaaliddwa Sheikh tusaba oyongeremu edduwa zinywere era ssebo Sheikh tukusaba ne ssekusaba okkirize mu bwombofu obw'ekitale nnyo tetugamba bugambe nti tubyetuma oba tubyekoza okkirize Hajjati atuulire ddala awo mu ntebe gade ku mikolo egitali nga gino ngeri entebe agituulamu Hajjati genda otuule
chanda chetu gamba ukule kanga dinja tomanyika yimba sindogo lino sindogo eso tuweza shehuma enasa dinja ya kusamu da chika bini nga sinabako chenzi zako oso ukompa kana unka shehuma usija kamu kubira umpina kala unkaja tizamzam orufa yes mzina loka kutukeli hajati hadijo agenda baka salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh amani ya nambiro hadija msaji sobala wako wano mbini wafo mkuru shia kumaru msaji sobala wa sebo senga wafe mbaba lutuisho mbini wana alhamdulillah sama Allah kisasemo iki singo urumundi meseka umaru sama Allah kisasemo iki singo urumundi amani ya gange kangatemu nambiro hadija nga vini de kasubi nga kweka mkolela Uganda Muslims Room Council office of administration amani ya gange na kurusha mimi amani ya gange na roka sauta na mbili tesa hira limu sawo ena kasero hospital na chivelu jwewea Amanya ganga mapita rahma amorosho. Salamu alaikum. Namba yungo Farid. Kolela kumma vitu pharmaceuticals. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndagile jali ya. Ndiwa nina sana. Tuyanzi zanyo tuyanzi ge. Mwende kwenye unatuwaka na mamande. Shere na hake tunela mjinamitia. Kareka uvoso uka. Uvoso uka shere. Mwukumandu ulu mwenaja uwe kwa lewa shere uko. Senga wa fe na bagenye mwina abazi wanakolwa senga mukirize ntu seke amso ekisenga obunje mwita assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh senga wa fe kiriza nsoko kwebaza webale nyo webale ndalo kutwagala buli embeera gyoba nayo nobera ngo tokulya konti batabani bange waliwo kino mujje tusanyukire wamu tuyanzanya tuyanze tusaba Allah akutwale bwotyo obulamu bwonna ate ne twebaza Sheikh Umaru webale kuba muntu w'abantu abantu abasinga Allah bamusipulamu katuukira wano abeera eddakiika ttaano n'abagamba nti andika owendaga ne wabadde okukola ki kuwummula n'abalaga nti alina budde n'essebo webale nnyo webale ddala obudde bw'otuwadde watuuse basanze mu nyumba n'onyumya nabo naffe obudde bw'otuwadde tweyanza nnyo tweyanzeege amannya gange nze kiza Abdul Matovu nga mukyala wange ajatyo yeyamungabira era tasobodde kubona naye nga y'omu kwawo abasigadde bakulu bange ono eyatukulemberera ddala ekituufu waliwo lwamalako nga talina mitwalo kumi naye ne waafuna emitwalo etaano n'amanya nti gwazi muwadde Baraba Uganda lifestyle ndi mali muteka yo muntu oyo tidala ina kasente perspective ne machi yomali ya muade ntandikwa walibu bi mukubire ko mungalo chitupo banedda bana chitupo eh
Ani agenda kujja naye kituufu ali bubi. Aja tichangoi ite shee, shee aja musaba. Shee wana musaba jia kuja kwa shee hizo gama tumuwada abantu wa iti vita. Atenge duwa nyingi. Shee wa mtu wajamu we duwa mtele kone mixa jona. Haja tizamu zamu. DJ, kuna mkolo usewo siku kuhu. Ule tu tena jini mkolo nomle tangazo kuwa giza. Aja tindayoka kule tine kasta ilo kani. Na chikeze mbini, zi nchimani. Yes. Feel free, wenye nye mkolo kukuhu. Balutera chaza bandu. Shee wa mekaba muhita. Aja, ali kutuwala, chitupu nyo, mkubila ali kutuwala. Mkubwe galo, mkubwe kwa sanga, hajati. Barakallahu fikum, wa jazakallahu khaira,
Allah abadizeo obansaba Allah nga nyimiridde mu jjaruno nga Allah bwenzikiriza nti alhamdulillah yampa rahma ya kusoma dua. Nze ekigambo kyonna ne bwe nkyogera bwogezi mu lulimi lwe nkyogeddemu oba Luganda oba Luwalabu oba Luswahili nga naddala nsaba Allah eyebadduwa. Nsaba Allah mu dduwa eno oba kusaawa eno ajati zamuzamu, nsaba Allah akuwe kyosinga okwagala. Allahumma amin. Era nsaba Allah akugazize amakubo go otunule oba otuuke gy'olengera gy'okunukkiriza okutuuka. Nga nsaba Allah ekirala akusitulire ddala otuuke obeere nga gwe omu ku be bayita mu State House ng'omukulembeze agenda okukyala mu kifo ne bakuyita omufumbira kamera lyeo. Na bwe kityo musanyweri okunnyaniriza n'embeera nga ntuuse wano nagambye nja kugenda anjatiza muzamu yambuzo n'ojja namugamba nja kujja bisimillah nja kujja wadde embeera bize nja kujja bannange ndi musajja musomi wa ddu ekyo tukimanyi kola ennaku zonna okuleka olwokutaano akati obedde ekinsibyeyo ng'ewange waliyo abantu bangi nga siyinza balekawo bava ngendo za walo lyo mutukako n'agamba avudde kapicholwa oli avudde eggulu omulala avudde wenge kati bakuŋŋaanirako nga bangi wadde bino byaliwo gasiyagasiya yaliwo nebaliza Allah nti alhamdulillah yandagawa gye biva ne nnengerayo ne mmanya n'abanfubutula byavaawo baali bankwata obujinga n'obujega bagambanga nabuuzanga ye bannanga ebintu bino gyebiva nga sibitegeera bivaawa gavumenti yeekusiba tonkyogera ni alalimu gibi bannange bino nga sibitegeera kati njogere ntya nga ne bwensanga ka bebi amukalabikana nkavadde kazina kajjanga ne kangamba kati yimirira mu kamera oyogere kino nga njogera natya nnyo kubana ne sibisoonera kati sirika nosika kati yogera naye nga bivaawa gavumenti yeekusiba so mala okuva eruzira ntunula neetegereza nnumba gavumenti Allah yampa obuvumu ne ngamba kannumbe ne ngenda ew'omukulu genosale ne mubuuza ye bintu bino byonna baŋŋambye gavumenti yensiba nanga ntwale eri gwe wabba ssente z'omuntu miliyoni 16 neweewaako n'obujulizi n'omujulizi ne bamuleeta mukaasewo baŋŋamba omujulizi bwemumuleese era nzikiriza buli kimu mu nte buli kimu nnakkiriza aya wallahi tetubimanyi nampa abantu babiri abamu ku ba CID ba professional era yaŋŋamba abo bakolera gavumenti batandika okunoonyereza ku bintu bye babikolage genda okubinoonyereza okubiruko bituukako nga byali lukwe lupange lupange ng'abakulu abanfubutula emisinde nga baabakadde baffe basheno omuzaata baali banjigadda nga tebalabayo bankubira bwe balaba nga tebalinayo bankubira beeyambisa advantage eyali eya ajati wange bingi ebyaliwo olwekubaalie nali mpasizaayo kaki endala nga nfunye 2 nkunukiriza nfunye ey'okusatu n'ey'okuna endala neeseerera nensigazeemu so bwe nabimanya byampisa bubi tebereza okubasiba kuba bonna nabamanyi okuva kwasooka paka kwasimba bonna nsobola okubasiba era nsobola okubalaga ku ntimbe zammwe eza TV naye nga mu butuufu nyina kusooka eyali ajati wange mukomera omusango gwe bakunaana okusooka asibwa emyaka 10 kuba baine mundu mundu oyo musajja gwe baleetera owa State House yensi baalina kaadi ya State House pamu mpo munoonyerezaako yali ku mulembe gwa afande kayanja ne babawummuza nadduka ne ka kaadi ka State House ne ka pisto nze musajjawo okuleka n'abasirikale mundu ezimpuuba ewaka simanye bakikuba bwe natunulanga ka pisto ne ntunula ka kaadi ne ŋŋamba nfuku naye ebiwanvu so ebyantuukako byonna nebaza Allah nti yabimpisaamu
alina bipamu echo kuija era kati ndi muvumu nnyo ninge jinya zo mu musajja ayimirira ku mpeozo na nemba gamba nti wallahi che nuhu mzata ni mchitundu che na hivi hako la mikola anga ye tamikola angu msilamu che nuhu mzata wawela aliao mga mula batambula afuma abandu wafuma anga ye na wafuma angu msilamu na ina cha kumkola ansinga mnene na hivi haka na hivi furoshi msinga kala atena na mbuteke renyo josinda chote na wetio bontu wa mbubo nana alibadezo kuru kwa gata mchiriba na iba kuwata na yenga soka ya mchala wanga wimbiaba mwina muu mwana wala kafuka kuzekali miaka kumi batene ajati wangi miaka kumi nevi ingamba tambiliki na alibadezo kuru kwa na yenga mkate wa fi naba ayonge ufungu usia awa mafumi hey, awasira mafuma baluwa wakuriri yao kusabiliza kumikolo nga wateka yu kilipu nga kuwa mkate wa fe akulida wakaga kwa gara na wabintana mkaga chilumina alena akulejo mswaku na mswaza kwa wakwata mswaku na jaye mtuwalu kumi na akuwe vile vile menundi etamu alhamdulillah na mfaye baluwa wakuriri yao wasabiliza antishehe mbasira yee wali waba watu kaga gamba aga sasama zensi tumila kwa teba chogele chonji muzata baga mba basiramu katinze nemba yu ngama anti abasiramu sifena kulia mikola nganji haona mpana mpana angamba yoo na hiyo wabahi taiza kumusoka kati wali wabuno kubungunga wali wembo zitebucha mula ba inafusilo tani kanuza nolo kuna uruwete aluo katipika liye yomonda tekoma nyikidwa nako kafu baka kube kuseka umaru ikuli lepi ako ugele kaka tunde sija kogila baka diane baka teka kwa mchala bubili kukutali na masajja mkoso mchala anga kute tali na masajja atenga atambula na masajja mnuganda wa mnida wajia haba malaya mna mwamikenu kumusasile mbubiju mtasawala kiyo gila nzembu watu anikati bateka hivi ule vyabo telewe kuwagele koku walalile aze ndi mkezi manyinti ilinyali angetele walewe wendo kila nja kutunda hale senga bachabulu nje nari watunze na ya wasija kujila ze na iseno mkubawa wabi ya kati singe vitu ya uwagele na vitu she umaru singandia wakati obukonje kwa kwayo luno luliba mfumbi na muka kumeti nzenali sina roya mga sirina mula mozi sina mkwano kwa angewa polisi mekati bionana vila ba nino lawyer nina polisi nina hawa kubwa kubwa wakuru kakati yeyo na chula nenyuezeza kuruwa lero wemfuna mauni lengago mbanga babega matufu kwa mfale mumbu manyiche bando nyamu mwensho evita mimali ya mbuti na kwa chito sobo loko kwa ni kuchakukwa ni msati ya mbukisi ni msa jama sami watu wanyo wilo wudu kufa kumacha paka kumacha wakata njoke rapuna hapuna sabah Allah mumukoro kwa fikuno kweni muna katuwashi ndi wano Sheikh Umaru Foundation jenfuba okutambuza Sheikh Umaru Foundation ino nalina chikoro kufenda na inji tongo za bili kumi na msambu ila ntambula na yo ebeera mu abantu abakola ebikolo okuba nga balina emirimu ng'eja ajatizamuzamu era nkakasa biizini rahmani olutandu luno lulabika era ngenda tutwalayo eri abakulu ne ajatizamuzamu abeere ng'ayingira mu Sheikh Umaru Foundation bwayingira mu Sheikh Umaru Foundation nno kitegeeza alina okulaba omukulunza ebikulu ebikolwa ebyange ebyenkola tesibyabankwetu no bwe nkuteekayo tegeeze womukulu ekifena tunoonyayo kasente mba njagala akantu ako owennyini nenkutwala oba nekuleeta namulaga nkola bino nkola biri nkola bino yopaata okusheeka foundation nga naawe mwogera naye oba nga mulaba kisi ekiddako nkakasa nga ngenda mutuusaayo Sheikh Umaru Foundation ekola ebintu bingi tulinamu amasomero mberera abantu mberera bintu bingi Sheikh Umaru Foundation ekola ebintu bingi
tambula nayo ayenga yange siya president Museveni waliwo mwana asomede ayatul kursi alwa alwa mulabe ko wali agenze jangu ndabe ko mama Basari ya kusoma mchibinachi ya kusoma ugenda mchibinachi agenda msini ya siri ni mwato kusoma mwaka mwaka msini ya siri basari ukipa ku London College nasa hivyo mwini katukie mwira era kundi ye basari ye Obama majichima ancha, obaji, nenze katika ndambula na zonu tezi zika kwezi. Mbawele kutuane. Oh, fiku mbara kwa. Na, mombele yu? Kugamba saku wa yuri. Kwanji? Ok. Mombele yu? Nusaba. Ne, okubele anti. Nsensele labdala mchibina chino. Ngawe vampise. Berenga nsensele labdala. Keno kutambula kumikole ijimu. Ila ya kutambula ganya. Ne ajati zamzamu. Nga kupubi ni vitu yu nami. Na hividongo kabina nami. Matala gadina ba DJ. Aba dina. DJ. Na mtiki na mwole. Babu itani ono. DJ. Sheo isense voice. Emo si. Yenze. DJ twari. DJ potato. Allah. Allah kaboshe. Naam. Bati uliyo muntu mwene duwa yenzi na bati. Mwene duwa afunilu mchalu mungongo ufuno ugaga. Chichine takisa kukamu. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu. حسبي الله الذي لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اي الله وعبدك سبا امدونا فكمد ما سوكو غيه يمني جاد سبا الله اموجه سيوكو يا الله غبو وانز سابو الرحمه ايوك سمينا بانتو دو الله سبا اوكوفا وانو يغامي تاينا مشارا سبا مو مشارو مرونغو ومرونجا نامسانيو سامكالا Allah omuwemu ne kafurush kwa kwenna nyini mawanika gesente Allah kwenna nyini mawanika obama terekeru gaba chara kwenna nyini kubeira nti mtu wabasa kukurunja sababu Allah wanzi sako rahmane somera kwebaita Brian White eduwa ke White arutemia lwaliso Allah nomufurumie kumira ngabo wanzi sako rahmayo kusomituwezo nesiko ila wasaba Allah usawe ino Nsaba na nimweto waze Allah wangi eduwayi Ojidemu obutasuka naku makumi ya sabu Abelenga ino mchara, abelenga afinye sete Abelenga ye ya galari mula mwe ya galwa Manyeti dara shi umaru ya mkwata Kuna ansabila Allah we nake Allah umami Allah umami Na Mwembele Mwembele yo saba mkiriza banange kome wano Nongulite musibi Ndangala kufutuka Atene yongere yo Na inga kaka sabizi ni Rahman Mimba muliko we mune itaga wana Ajatiza mtamu Mungutoka ko antoka ko atenga kaka sabizi Ya kutambula fena Walimu ne mwala wo akama kambi Kogele Walo mwala wo ni akama kambi Yani ono Atinja wali waka ama kongkuhi. Kateka tuzindala. Tuhari agak-agak. Sama naik kumurah. Terima kasih.